Bannamasaka bakungande mu kibangirizi kya Liberation Square okuwulira okwogera kwa president ku nkola ya Zoom kubaddeko abalema abakyala n'abalala abakola obulimu obutontono. Pulezidenti ayogeredde mu bifo bibiri mu kitundu kino ng'ababuulidde ebintu ebikwata ku ggwanga lyattu Uganda omuli okumalawo obusosoze mu mawanga, eddiini n'ebirala. Wagaana erowooza esosola mu mawanga, esosola mu madiini. Etuleeta endowooza ey'okwegatta bwe tukola ku bizibu bya Abajukiza byonna byazaabakolera mu bbanga lyamaze mu buyinza ategeeza gavumenti bwe yina ssente kyokka ng'engaba yaazo etali nnungi ng'obuzibu buva ku bakulembeze mwe ziyitira. Nti ssente mwe ziri sikirizibwa okusalawo zekka, nti ssente zino zigenda wali oba zigende wali, nina okukolagana na paalamenti singa kikibadde eriinza okusalawo otumani wali na bizibu bya ssente mani wali mwafuna na ssente ezibamala ebyetandika ne kubanga nkolagana ntulina okukolagana na paalamenti olina okunsindikira ababaka abatagenda kulemesa kyebiko. Yenyamidde okuba nti waliwo abakulu b'amasomero abasuza abazadde ssente ate ng'abayizi balina kusomera ku nkola ya bonna basome, ekintu kyagamba nti kisomesezza bangi okusoma. Naye enkola eyo wadde nteekamu ssente obuwumbi 10,200 za UPE, obuwumbi 8,800 obwa USE, naye wansi abantu bakyasasuza abaana abasomera mu masomero. Ayogedde ku ssente z'abavubuka n'abakyala neyeyama okwongera ab'e Masaka ssente z'okwekulaakulanya. Pulezidenti era ayogedde ku bantu abasindikibwa mu paalamenti kyokka ne batagasa bitundu bibakiikirira. Tebatuuka wansi mulungi okwatagana nammwe, balinamu obugayaavu obwo n'obutamanya ebizibu byammwe nebabireeta mu paalamenti. Oluvannyuma yeeyongeddeyo ku kisaawe kya rugby gy'ayogeddeko n'abavubuka omubadde aba bodaboda, abavubi n'ab'omuzigota ezimanyiddwa nga ghetto enaweza okujja omusolo okubakola obulimu obutonotono gamba ng'okwokya gonja, okwokya omucyomo n'alabala n'abakwata pikipiki za bodaboda n'ekigendererwa eky'okubalyako ssente. Aba bodaboda baade mulina okutawaanyizibwa n'abapoliisi bawamba pikipiki zange. Ate districts ezimbazigana campaign okubeeramu, so y'ensonga lwaki tuli wano tusuba musisinkane ku mutimbagano era tusuubira nti kijja tukolera impact nene. Nga nzize kwesimbawo kubwa mmeeya Masaka City, nkubiriza abantu balonde President Museveni. Weewaawo newakubadde ndi wa independent naye mpagira President Museveni kubanga yeyandeeta mu kintu. N'olw'ensonga eyo nsaba mumpe akalulu bannamasaka.